Tugenda mu nteeseganya n'abakulu bali, naye mutukkiriza mutube nga tufuna ekyokulya mu ofiisi, mu mirimu gyammwe, oba tugenda kuteeseganya ng'era embuto zikyakola ki? Nyanukula ku lw'obulungi bw'olukiiko luno. Eno amnesty badde nsaba mujje tukole n'okutandika n'enkya. Tunagenda okutula mu nsiko z'amakulu badi nga tukola buli muntu akola. Tubadde n'ensonga z'ebugiri zitambudde okuva waggulu yonna mu bakulu aba gavumenti bonna, ebitongole ebya security ne babitukwasa, naye nfunyemu akamwenyumwenyu okusinziira ku groups zombi. Eyacomplaininga ebadde waggulu nnyo, neeno gye babawabira ey'akakiiko eri waggulu nnyo. Olwaliro nabayise nga ekigendererwa kifu okusoma amateeka gaabwe tugayitemu, kubanga baagala kugenda mu kalulu. Naye wetufundikiridde ffe mu nnono ya takisi, kati twagala nnyo okugatta abantu abakaayana. Kati tugezaako okugyawo obumulumulu. Bino byonna byonna ogenda okujja lwakuba wali tewali obukulembeze bwa takisi, naye kati obukulembeze bwe ate obukolera mu mateeka aga KCC, aga KCC ne Ministry ya Works. So obuzibu bw'abatakisi bwonna tujja kukola, ate tulina experience ekola emala. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.